Nja Leticia ajja kunkyalira kwe kundaba nga mpalaba nanti nga kugula bya saba kano kolaba mwenya mwenya sanyulya ssuubi lya mugenyi tasobola kunjiwa kikafuwe tabimanye ebyebyekiyae balaganye okujja ddala bagenda kujja abatakiyinza kugamba obofa noterofiirawo kiki ekinkulukutanya omwoyo ne kuntawaana olw'okuba omuntu kwesuubira okujja okundaba mwana w'abantu mwana waboobo okunjagala ninnyisa ddala era okujja okundaba mbeera nga wangutakalubu Ya kubyagala enkoko biwanyama tabyagala tera kwagala birala kyenvude muyiza akatiko nga kabala nalyagadde bambi muyiize kyanaalyane yenukuna wadde nga wakusiiba okusula yeerebyeho kyokka weekanga naawoomeddwa nnyo naabuyiwa kiki ekikulungutanya omwoyo ne kuntawaana olw'okuba omuntu kwesuubira okujja okundaba mwana w'abantu mwana waboobo okunjagala ninnyisa ddala era okujja okundaba mbeera nga wangutakalubu we nakyalako ewemmengo yanzisa maama musamwesibanga bwe kale omuntu tamulaganya nagenda neejagira yasooka mmere nembijiira kwamala emmeeza n'eddogala kwaliko walagi ne mutya bwe ndi mwami wange okuwunga ne neesabyasabya kasooda nasomuzimbabbula ndi mukuuli waddanga kiki ekikulungutanya omwoyo ne kuntawaana olw'okuba omuntu kwesuubira okujja okundaba mwana w'abantu mwana waboobo okunjagala ninnyisa ddala era okujja okundaba mbeeranga wangutakalulu ayina ekibi tanywa mwenge wabula ensonga yeetegerekeka eyanywangako nga nawula ntala ayagala kulwana n'abantu olwo omuntu eyamwagalanga yatandika kumwewalanga gesava mulumirwa nasiba ennyama neyeegaamu wadde ng'okuwooma omwenge kumuwoomera kyokka nasalawo naawukane obusika bwomi kiki ekikulungutanya omwoyo ne kuntawaana olw'okuba omuntu kwesuubira okujja okundaba mwana w'abantu mwana waboobo okunjagala ninnyisa ddala era okujja okundaba tuke yolabeko omwoyo ne kuntawaana tereza oli ono otunula ku kabiri kali ono neesiimisa nzinateewaokunjagalisa naweebwa bwansusso okujja okundaba mbeeranga